obadde okimanyi nti omuntu agenze mu ssabo bajjajja bamukwatemu jjajja baaba jjajja bamujjanjabe ng'alina ebizibu bye yasuze nabyo n'akeerayo n'omuntu akedde wa paasita amujjanjaba ebizibu amusomereko amusabireko ebizibu bimuyitiridde oba endwadde zimuyitiridde n'omuntu akedde wa seeka ebizibu bimuyitiridde bonna babeera basamize bonna bagwa mu ttuluba lyerimu mu maaso ga Katonda bonna babeera bamaze okukkiriza nti Katonda alemereddwa kati pasita yayamba Katonda bimulemye kati seeka yayamba Katonda bimulemye kati jjajja Lubengo yayamba gwayagala okumpakanya olinayo ekitabo kyonna oba olunyiriri mu kitabo kyonna lw'omanyi nga Katonda agamba nti ajja kuteekanga obwesige bwe mu muntu omulala ataliye. The moment you find yourself seeking for help from a normal person, a fellow person, seeking for healing or seeking for an extension of life, obeera musamize ng'agenze mu ssabo, obeera musamize ng'agenze wa pastor gundi, obeera musamize ng'agenze wa seeka gundi. Katonda talina next of kin. Katonda talina ttaano we. Katonda talina secretary. Katonda talina assistant. Kati mwenna buli alabye video eno mwenna muli basamize. Kisingako genda mu ssabo bw'obanga oli embizi ng'oli musiraamu towuutamu supu bwa HF Katonda ajja kundaba bubi basiraamu tetulya mbizi bw'osalawo kulya mbizi liira ddala akafumiito kifuba kuba omusango gubeera guzitowa kyenkanyi n'awuuseemu supu mbeere bulungi bampita Godfather. Abantu batandise okukomyawo obusamize mpola mpola. Omusajja ono Godfather atumbula obusamize mu lugezigezi. Era nze sisobola kusirika kubanga nagamba eggwanga lyange tesobola kuwonooneka nga wendi. Ka Yesu akatono akandimu oba kenkana ng'empeke y'omuceere nzija nenkababuulira ate nenkeyambisanga engabo okudifendinga Katonda mu ggwanga lya Uganda. Mwe abalokola abasiru abali eyo lwaki omusajja ono temumwogerako? Ono musajja Godfather musamize. Nina father gwe nalabye ng'ali mu kuwolereza olubugo oyo olwasooka okuleka nga twasoma SST agamba this is the first cloth in Buganda. Mukama yebazibwe era balukomaga bukomazi. Ono si sitaani. Ono si sitaani. Era bagamba nti mulimu sitaani gwe sitaani. Luno lwe lugoye olwasooka. Omwava engoye endala zonna kati mbuulira muzine era ngenda kumubalaga. Naye ekibuuzo kiri kimu. Faaza oyo bw'abanga nti olubugo si lwa basamiza si lwa setaani ye mu ngoye z'alina embugo mmeka? Era mirundi emeka jajja kwa lutaali ng'ayambadde olubugo. Ekyokubiri kambabuuze omanyize lwaki ndifendinga obulokozi buli kye nnina nakijja mu Katonda. Era nze abaana bangi State House beeweeredde nga mbalaba nga batambula nga beefuula ng'abagagga nga baali banaku. Nze nali munaku Mukama nannyamba. Oba onvuma obunaku oba onvuma obugwagwa ntudde mu benzi kati muganda wange ndi mu kweyagala. Bwamanyi byokola ki? Nali munaku nali mwavu Mukama nannyamba. Sisobola kutuulira bujulizi abooluganda abasooka bawangula setaani n'omusaayi gw'omwana gw'endiga n'obujulizi bw'akamwa kaabwe. Sisobola kulekerawo kujulira Katonda na musaalaba na Kristo. Era sisobola kulekerawo kwogera ku kanisa yange eya Vusu ne musumba Sara ne musumba Asha nabo n'abankwatiddeko Amukigundu mwogerako Museveni mwogerako Omulangira Ndawusi ne Radio Simba mbyogerako Pastor Bujingo Mbeba. Kitegeeza nti nsiima Katonda kubanga bona Katonda yabatadde mu kkubo lyange okunnyamba kusinza kulekera okusiima Ssaabazonto. Yakubba esimu nga nvudde ku solo tinaga nti obwo atadda ku mpewo nva kusiima simba ne bire simu nenzirayo kati oyinza omwerabira. Nze obulokozi tebunkwasa nsonyi. Omuntu waba asobola ovaayo naga nti nze ndi musiyazi nze ndi wa Nuupu nze mpagira Kyagulanyi nga olaba ne byawagira tebiriimu makulu nange nvaayo okugamba nti obulokozi mbudifendinga. Njagala nsooke mbuuze Godfather abagamba nti obusamize bulungi bagamba nti abazungu baleeta lubaale waabwe bwe tusinza. Naye ekibuuzo kiri kimu bw'osamira tewali afaayo
bwonyo omwenge tewali afaayo Madirati yalokose tewali yafuddeyo lwaki bwolokoka ensi ekukyawa lwaki bwolokoka n'omuntu abadde takubira simu akubira simu n'akubuuza gwe walokose biki lwaki n'omuntu abadde anywa enjaga mu ttawuni n'awemula abantu bw'alokoka famire etuula n'emugoba mu kika ng'ate wabadde anywa enjaga ebadde emwagala kitegeeza obulokozi bulimu odiiro ekyokubiri ndagaayo obukatuli ky'obufere obulokozi bwe buferebwa kubanga ekintu kyonna eky'amazima kye kiferebwa ekintu ekitali kye batacupula ndagaayo omuntu sente bazicupula kubanga sente za ddala bacupula obulokozi kubanga obulokozi bwa ddala kati njagala okugenda okubuuza Godfather ndabako abantu ku TikTok awo era obuvidiyo ngenda bubazannyira ng'abantu bapromotinga naddala obusamize ku TikTok waliwo gundi ono Suna Ben amanyi n'okubakyaza bano baliito jjo ng'abantu basamirira ddala naye nze sikitwala nga kiryoke bw'osoma Bayibuli wano aba Mukama anannyamba n'enkiraba mu Revelations egamba Revelations okulabula bannayuganda mwenna mulabulwa ku apps ez'enjawulo ezigguddwawo abafere ku mitimbagano egy'enjawulo mwe bayita okufeera abantu mbu bawola ssente saako n'okutereka nga beeyambisa ekifaananyi kya Hamisi Kiggundu wamu n'erinnya lye mutegeezebwa nti Hamisi Kiggundu tawola ssente era talina ssente za muntu yenna z'atereka omuntu yenna akugamba nti jangu otereke ssente naffe Hamisi Kiggundu yatulagidde oba nti Hamisi Kiggundu yakikola kya bulimba kya bufere era baagala kubba toteekayo ssente zo beera mwegendereza Hamisi Kiggundu tayina app yonna ewola ssente oba okuzitereka buli app yonna gy'olaba ku mutimbagano ng'eriko ekifaananyi kya Hamisi Kiggundu abo bafere babbi toteekayo ssente zo bajja kubbira bwereere beera mwegendereza. Revelations chapter 22 verse ntandike ku 12 laba nzija mangu n'empeera yange eri nange okusasula buli muntu ng'omulimo bwe guli nze Alpha ne Omega olubereberye omukoobezi okusooka n'enkomerero baweereddwa omukisa abayoza ebyambalo byabwe balyoke babeere n'obuyinza ku muti ogw'obulamu era balyoke bayingire mu kibuga nga bayita mu mulyango ebweru yeri embwa n'abalogo n'abenzi n'abassi n'abasinza ebifaananyi na buli ayagala era akola eby'obulimba nze Yesu ntume malayika wange okubategeeza mmwe ebyewula ekkanisa nze ndi kikolo era muzzukulu wa Dawudi emmunyeenye eyaka eyenkya abalogo tebaliyingira bwakabaka bwa Katonda obwakabaka bwa Katonda gyebuli ne Setaani akulimbalimba n'emmandwa omusamize bw'akuwa eddagala gamba Katonda bw'anaaba ayagadde ojja kukola ki ojja kuwona kitegeeza Katonda y'alina obuyinza ku maanyi gonna n'obusobozi bwonna bwe tudda mu kigambo Katonda ebigambo bya Katonda bya busiru kyobala nange banvuma obusiru tebitegeerekeka birimu ebibuzaabuza bingi kuba tebiri direct nze Dr. T nsaba ne ngenda ku Voso nsaba misana Bayibuli yange eno ngikutte misana bwe mba nsaba buli omu alaba lwaki oba obusamize bulungi Godfather tasamira misana lwaki basamira kiro lwaki omusamiza gamba genda saa 9 ogw'ekiro ng'oli bwereere otambule ng'odde emabega olaamirize akusanga ng'okola ebyakuyita atya lwaki mala kunzibako enjala zange lwaki omuntu anzibako enkofiira yange oba nanzibako empale yange ey'omunda lwaki omuntu alenga bawenninye n'ayoolawo enfuufu lwaki essabo libeera mmanju lwaki amasabo g'abagagga tegabeera ne bayingira nze nnyingira ekkanisa Yesu tanswaza obanga lubaale w'abazungu tanswaza lwaki musabo temubaamu ttaala nga muli mu kizikiza lwaki amayembe gawemula njagala amayembe gajjeka amayembe ogagula ne gakuwa obugagga ne gatandika okusala abantu ne gakuswaza ne boonoona ebintu byo abantu basabazuula nti oli musamize nga bakuviira lwaki abantu bazuula nti ndi mulokole ngenda misana ku kyaki naye nza okufuuwa emmindi nga bamweyana mbalaba abaana ku TikTok bamweyana n'afuuwa ogumindi lwaki omuntu emmindi aginywa yeekwese lwaki omuntu enkoko agisaddaako ekiro tebagisaddaaka misana lwaki abasaddaako embuzi balinda kiro ng'obudde essaawa 9 ogw'ekiro ne bakabatolola nga boogera lwaki ebyabalongo babikolera mu kisenyi ne balinye kati eddalu eryo simanya Nazaala Sezaala simanya beekuba obubina kati ebyo ebintu by'ekifere tubikola mu kkanisa entuufu kubanga wali amakanisa akola ebyekisiru naye twogera ku kkanisa entuufu amakanisa amatuufu ge musumbange musumba Sala si ye musumba yekka abasumba bangi ebyo byonna bulimba ebyo byonna buyaaye bw'oliba ofudde kubanga abamu mutantera okufa nze nkyaliwo nkyakola ebintu bingi
naye bwe tuli batufudde ojja kunsanga ku mukono ogwaddyo oliraba Katonda ne Setaani akuwaga gyali suulibwa. Emmandwa n'emisambwa lwaki binkwatanga ku mbaga? Jjajjaawe tajja kufumbirwa. Ate bw'oba oli jjajjange lwaki sifumbirwa? Lwaki bamweyana omulalo ate yanga b'obugagga? Kati nze ndi musiro ogoberera omulalo bamweyana. Kasegu awemula, Kasegu n'akwata omuntu n'awemula ebigambo ebinene embantu, oyo gwe mpagira. Simanja ajja namuzina, simanya ow'enjuki. Kyokka ne mu Bayibuli mulimu amayembe, kubanga ennono y'amayembe ya bwa Katonda. Bayibuli yayogera ku mirundi mingi nti nera b'oyo ng'alina amayembe 7 ku mutwe gwe. Amayembe kitegeeza gegana amayembe g'olaba ng'agabeera ku nte. Kubanga amayembe ago kyobola nti ente bw'ogisalako ejjembe esobola okufa, ne bw'olisalako katono enafuwa, kubanga ejjembe liva mu bwongo. Eyo y'emmeeme y'omuntu. Kati ejjembe kkulu buli kyolaba mu Setaani kisooka mu Katonda. Setaani ayolona kyonoone. Amayembe gasibukira ddala mu kabeera mu mutwe. Kati amayembe amanga mmene kitegeeza greatness. Era ojja kusanga Dawudi ng'ayogera nti gwe ejjembe lyange. Kubanga ejjembe bw'olaba entenge ina amayembe etiika nnyo okutusinga ate ente enkunku. Kubanga amayembe nnono ya bwa Katonda. Era amayembe omwo gwe mulera Abayisirayiri gwe bafuuwa gye bayita shofa. Era Bayibuli ega nti ku nkomerero malayika n'afuuwa eŋŋombe. Eŋŋombe eyo gy'afuuwa liba jjembe. Kati amulogo najja n'akubuzaabuza. Njagala baganda bange bategeeza obusamize bwakomyewo mu lugezigezi. Kyokka waliyo Katonda. Njagala Godfather mbuulire bw'abanga obusamize bulungi lwaki irize sigisiba mu bulago, lwaki ebeera mu kiwato, lwaki emisala tebagisala mu feesi, lwaki bagisala mabega, lwaki ebikolebwa byonna byonna ebyekigwagwa genda saa 8 mmala, lwaki ng'agenda mu kiro. Bw'ebanga omuntu yafa ate munoonyaamu ki? Omuntu yafa ate ngenda kufunayo bulamu ki? Ye lwaki ngendayo kiro? Abantu balina ebintu ebyoto bya lubaale we ebyandawulo abantu babirina. Lwaki bibeera waggulu? Lwaki bibeera mu manju? Ate genda ate weesiige eddagala ate edduka emirundi 3 ate simanya kwata mu bbi. Ate lwaki nkwata mu bbi? Kristo abawe omukisa. Zaalibwa na kigambo, tutambulira mu kigambo. Naye olwaleero kasita word of God ebulwa rumu munda mu bulamu bwo kubanga weetisse the chaos of the world. Weralikira obugagga bw'enkya, weralikira ani anaakuwasa, weralikira future n'ebeera etya. Haleluya. Abantu bangi tweralika n'ebintu bye tutamanyi. Weralikira Christmas n'alya ki? Otandise ogyeka omuguno omwezi. Abantu beralikira banenga nkuze emyaka gigenda ani agenda okumpasa. Banenga nduddewo okuzaala. Abantu mweralikirira. That's why word of God tayina space mu bulamu bwammwe kubanga mubala. Chobolaba tebito na muntu byafunye bwe lwa word of God tebisobola kuwangaala go mazima genjogera masengeje baba muguru ku throne miracle yonna etavudde mu the word of God eyeri fake.